Mchaba balungi abeekumira kusenga Faith 256 mbaaniriza ate nate. Kaakati nno olwaleero tugenda kwogera ku nsobi ze tukola fembi abakyala n'abaami, ensobi ze tukola nga tuli mu kisenge oba nga tuli mu nsonga z'okwezina. Omanye ebiseera ebisinga nti okwezina kunyuma nnyo naye ate tulina ensobi ze tukoleramu ezirinza okuleetera okubeera nga kubbowa, tekunyuma, naye oluusi tubikola nga tetumanyi kye tukola nsobi oba oluusi okikola nga oluusi toyagala kusanyusa munno. But oba oli muntu ayiminga oba omuntu atunuulidde ekintu ekisanyusa oba ekintu ekirinza okubeera nga mwenna kibawa essanyu oba kibawa kye tuyita pleasure, eno video yo, eno audio yo giwulirize ogyemu okumanya. Audio ya leero waliwo omwami sigenda kwogera linnya lye ko simanyi oba yandyagadde, ndowooza ngambe nti yatuwadde omulamwa ogwaleero gw'okwogerako. Nansaba nti senga oba osobola okutu-breakingira down ekintu kino ojja kuba okoze bulungi nnyo. Ekisookedde kye tugenda okutunuulira ensobi nnamba emu ng'eyo y'abasajja nti mupakuka okuyingira. Nti omusajja asobola okubeera nga yakatandika bw'ati, ensobi ze njogerako nnyo era nga mbagamba nti bw'oba oyagala okunyumirwa omukazi olina okumuwa obudde. Gwe oyima mangu kuba gwe asitoloboza ku mukazi oba kasita olaba ebbeere oba olabye ekisambi oba olabye emmana, omukira gugenda situkirawo gurespondinge obeere ng'osobola okuyingira. Ekitali ku bakyala nti omukyala alwawo okuyima, kati gwe mangu owulira gw'okutujja oyagala guteeka mu kituli, amangu ago gw'okozesa oba obwangu obwo bw'okozesa tebwetaagisa. Omukyala sooka omutegeke, ekisooka bw'omuyingira nga omupakukidde agenda kwetamwa mangu, ekyokubiri agenda kukala mangu, ekyokusatu bebyo byosanga nga omuzina luuti omu kubanga omukalabula kasita omuyingira n'akala n'osigala ng'ogizina ekalabuka, efuna bruises n'ebeera nga ejjamu obubwa ate naawe era obufuna, so ne kibeera nga kimuleetera okubeera nga yeetamwa. Namba bbiri, ensobi namba bbiri gye tugenda okutunira ng'eno ekolebwa bakyala nti ebiseera ebisinga abakyala mutambula oba ngambe nti mukola kye tuyita unnecessary movements. Omusajja akutadde mu position gy'akwagalamu oba mu style gy'akwagalamu, akupositioninze bulungi, ayingiza omukira byonna byonna abikoze, ayingiza omukira. Katugambe kale kanjogere nti oli mu kabuzi. Kabuzi eyo waliwo style waliwo enyuma nnyo singa obeera weepositionize nga totambula, naye obuzibu bwe tulina omusajja ayingiza omukira, gweno bw'onyoola ekiwato, eno naawe bw'omuyambako bw'esika bw'odda emabega, bw'esika bw'odda emabega. Bw'oba oyagala kumuzina nga muli mu kabuzi, mugambe nti omanyi mwami wange oba omanyi omwagalwa wange, just stay still, kubanga ate ayingiza ate naawe no bwesika ate bw'oyingiza, it's a bit like kinyiizamukko oba kitamamukko cause oli aluzinga balance, tebigenda kumunyumira abikola. Oli aluzinga balance, aluzinga focus, tekitegeera kyaliko kuba ayingira bw'afuluma ate naawe weesika bw'odda eno bw'odda eri, aba kinyuma nnyo singa weepositioninga bulungi n'omanya nti you are not making any movements. Bw'aba nga movement eriwo erina kubeera nga ya pushing omubiri gwo oba nga bw'afuluma, oba si kyo ye kale kabeere nga waali ali still, gwe then omuzine. Ekyo kye kiba kijja okubeera nga kibasingira mu embiriri oba nga kibanyumira. Namba 3, ensobi gye tugenda okutunira ey'okubeera nga abaami muyingira na force. Nti bw'omala katugambe nti kale omukyala omutegese bulungi atobye, bw'otuuka okuyingiza omukira tekikwetaagisa kugufumitayo bufumisa omulundi gumuwe. Kiina engeri gye kireetera omuntu okubeera oba nga in fact sino okubeera nga kozi nina gumanyi nti yazzaako balance omusajja n'amubuuza, naye nagenda okola follow up ku mukyala nga mubuuza n'angamba nti omukira engeri gyagunsimbamu, so si kirungi kubeera nga yes alinza okuba atobye nga lirwe togenda mu bruisinga era emmana eseerera bulungi, but mpola tewali gy'olaga opakuka ki, naye gwemanyi omuntu okujja n'agiyingiza omulundi gumu kimuleetera omukyala okubeera nga alumizibwa, kimuleetera omukyala okubeera nga olumutamya abamu oluusi n'emmeme erina engeri gye yeesundu oba omusunze nti bw'aba wameme ntonaniza n'okuzza ki ka balance. Omanyi ng'omuntu bw'anakanga omulundi gumu yes oba okimanyi nti agenda yingira, naye bw'ayingiza force eyo erina engeri gyekuleetera okubeera nga ebintu tebibeera kiriya bulungi nnyo. Then point yaffe endala gye tugenda okutunuulira eno ensobi
yo ekolebwa bakyala kw'okubeera nga bakuzina naye ng'olinga ekitereke tovaamu ddoboozi tolina kyokola like omanyi omusajja akulimu katugambe nti oli mu style ya missionary akutadde ali wakati mu magulu go tambuza emikono okumulaga nti kyakola kinyumirwa okumulaga nti ayaayaanirwa kimwongera amaanyi naye alioko omusajja wattu akufiirako gw'oli awo olinga manyi ng'omuntu waaneebaka n'atunula waggulu n'asirika kugamba ali awo alinga ali ku muntu eyazirise edda ekyo si kirungi eyo nsobi era olina okuba ng'ogyewala woba oyagala okunyumirwa ate era ng'oyagala n'omwami wo abeere nga naye anyumirwa mistake endala oba ensobi endala gye tukola kwe kubeera nga eno y'abasajja nti mu sitayiro eyo yennyini gye mbadde njogerako waliwo abasajja omuntu omwebakako wenna oba kitegeera otaddeyo omukira n'ojja n'okwata ekifuba kyo n'okiteeka mu kifuba kye n'ojja n'omuleetera okubeera ng'oluusi afunamu n'okuzira tasobola kussa bulungi olwedde ozitowa ggwe ng'omuntu naye weiti yo yonna ogimutaddeko ate no bw'omuzina mukyagala nnyo yesu alina okikuleetera okubeera ng'ofiiringa omubiri gw'omwagalwawo bati osobola okukola sitayiro endala esinga eyo kajiiko ekikolanga osobola naye omuntu omwebakako gwe n'omuteekako weiti yo yonna ne muwoza nti abakazi simanya mbu tebamenyeka mbolaba yeetikka oyo bannange si we bati we bakikola olina okuba nga weesapootinze nga weiti oyo yonna togitadde ku munno abamu ekirala eba ensobi endala abaami gye mukola mulwawaawo n'olwo mu sitayiro emu n'obeera nga gwe bagambye nti gibeeremu n'ogibeeramu paka kumala ebintu bino binyumya nga tukyusaamu kabuzi tugikole tukoleko ku ndala tukoleko kajiiko tugendeko mu kiwojjolo tukyuseemukko naye buli weweerookingira oba buli bw'obeera mu sitayiro emu omukyala naddala sitayiro ya missionary emuleetera okubeera ng'agenda kulumizibwa muno mu bisambi kuba omugaayuula nnyo okubeera ng'omuyingidde so tolina kugirwamu omukyala ajja tuuka okumaliriza omuveeko ng'awulira alina obulumi mu bisambi oba ng'akooye so ekyo olina okubeera ng'okyegendereza era olina okuba nga okitunulamu kijja muleetera okubeera ng'oluusi yeetamwa n'ebyokwezinaga wange ekisooka abeera kasitayiro kamu ekyokubiri tamala takuvaako kugamba n'abeera ng'akola ki ng'agira nga yeetamwa ensobi endala abaami gye mukola kwe kubeera nga mulwawo nnyo waliwo omuntu nga ye alina ekizibu it is understandable ng'alwawo okumala ng'alwawo okugwa asobola okumala naye n'asigala ng'akyakola ki akyazina naye tekitegeeza nti oba like oluddewo okugwa tekitegeeza nti olina kugwira mu mana osobola okumala n'ogivaako n'odda wali gujja gwagalidde okugwa omukazi n'omuzinira essaawa emu bbiri si buli mukazi nti ebyo abinyumirwa percentage esinga omukazi tayagala kumubeerako nnyo kimuleetera okwetamwa ensonga z'omukwano oba ensonga z'okwetamwa ensonga z'okwegatta n'abeera nga akweraliikirira bweraliikiriza bw'anaatandika tajja kumala n'omuzina n'atuuka n'abeetamwa n'atandika okubuuza tonnamala weewala embeera eyo tolwawo nnyo bw'oba osobola okkikontroli ng'abamu mukikola ng'olobooza kozi waliwo nabagamba loka tekinike kebakozesa ke bayita classic ti omusajja asobola okuvuga essaawa nga 2 ng'akigenderedde ng'akimanyi nti asobola okugatta n'amala era omukira ne gugwa naye alina engeri gy'asobola okkikolamu n'awangaala ebbanga eryo eddene mu kazannyo so bw'oba oli tayipu eyo sooka otegeera ekika ky'omukazi gw'odiiringa naye ye mukazi ayagala eryo ebbanga eddene oba be bakazi bano aba bulijjo atayagala ebyo byakumulwamukko then era obeere ng'otereeza embeera eyo oba ng'otereeza ekintu ekyo then ensobi endala gye tugenda okutunuulira ensobi endala abaami gye mukola eno y'abaami nti ogenda n'odda ku muntu n'obeera ng'olinga nabagamba asogola lumonde mwewala okuzina emimana ng'olinga nga ayina ekituli omanyi ng'asima ekituli mwogenda okusimba omuti infact n'ekituli ekyo oba okisima ogirako n'ogirako eno emabbali naye waliwo omuntu ng'asima naye nga opampinga kakitwale ng'omuntu apampinga omukka otaddewo pampu yo opampinga ewantu wamu tageti eyo omukyala eyo biba bimutama infact eyo nsobi
So nabagamba mulina okubeera nga omukira osobola okugutambuza ku bisenge n'ofumitako eno n'ofumitako eno n'ogizinako waggulu n'ogizinako wansi n'ogizinako mu mabbali n'ogizinako mu sayidi eno kibeera kikuyamba okubeera nga at least omukyala obwagazi bweyongera kubanga ebisenge binene by'emmanabuli bw'obitabaala bw'otyo omusumulula pata n'abeera nga tagenda kukala emmana egenda kusigala ekyazaala ki amazzi. Ensobi endala ate gye tukolera mu nsonga ezo ez'okwezina eno nga bakyala be bagikola kwe kusirika. Nabagamba omukyala asirika atama unless kwata bulungi okujjako ng'omwagalwawo bw'atyo bw'akyagala. Abasajja abasinga baagala nnyo okubakubira engalo. Okubakubira engalo ntegeeza kusikina. Omuntu bw'aba azina n'omukubira engalo okimanyi nti ayongeramu amaanyi. Naye bw'ozina nga omuntu tekuli nnyimba tekuli ngoma oli awo ozina otuuka n'oluzinga ki n'oluzinga rhyme oba interest naye I mean rhythm oba interest naye singa babeera bakubira eŋŋoma ngeno bakuba engalo eno bayimba mukwano weesanga nga amazina nawe g'okyenkyemudde togamanyi. So ekyo mulina okubeera nga mukitunira nti omusajja bw'oba onaazina omukazi n'anyu I mean omukazi bw'oba oyagala omusajja akuzina akutuuse ku ntikko yiga okusikina. Kale n'oba tomanyi kusikina nyumya naye tosirika busirisi ng'olinga nga ataliiwo. Okusirika okwo okuyitiridde tetukwagala. Weewaawo ate n'okuleekaana okuyitiridde ng'olinga agoba omubbi tetukwagala. Omukazi omusimba omukira n'aleekaana ne banneyibba ne bawulira ne bategeera ekigenda mu maaso bannange tekyetaagisa ekyo nakyo. Then point yaffe esembayo eno ensobi ekolebwa bakyala. Wali obaddeko n'omukyala ng'omuzina naye nga bwe yeeyogeza like mu kifo ky'okkuwabula oba okku encouraginga oba okugamba nti kola bwoti ne bwoti biki by'okola kati ate olazeewo eyo sibitegeera kwegamba n'akumalamu amaanyi aganyumira oba agandyagadde okubeera ng'omuzina eyo nsobi. Omwami bw'aba byakola tobitegeera mukwano tekirina kye kikuggyako kumugamba kyayina kukola mu bulungi si kumugamba nga sibitegeera sikuwulira ye oliwa mugambe ekkirirako wansi eyo emmana yiyo ogimanyi okusinga omusajja. Fumita awo oba gendera awo nkoona ku sayidi eri oba nkoona ku sayidi eno oba olaba ng'akoze ekiryo okoze bulungi awo wennyini bebi tovaawo ng'ate eddoboozi olikkakkanyiza mu ddoboozi lyaffe liri ery'omu kisenge. Abaagalwa balungi ndowooza tugenda komawo teweerabira subscribing ate na subscribing ya subscribing edda webale kwekuumirako webale kubeera nga buli kenteekayo dduka n'okalaba Mukama abankuumire era abanjagalire mubeere bulungi temujja ng'okwa sharing okola kya ttendo commentinga gwasinga ayina omulamwa oba ayina kyewandyagadde tudiscussingeko osobola okukinteera mu comment section no nga senga nkusaba osomese ku mbeera bweti ne bweti. Omukama bankuumire mubeere bulungi. Yeah.